Echi ebyo bakujja konga bagala kutubba bubbi ongamba digito chechi nze gwala banina kasimu kano bagenda kuteekako baŋŋambe nti waye bagenda kunterako airtime mbenga nkuba kuno kiki ebyo ebya digito bye batutegeeza ffe tetubitegeera kana akasimu akange kentegeerako lumanyi kunkubira ne ŋŋamba nti yesi ezo tv zaabwe bazibbako ediku ne bazitulemesa dda naye akawulunse tetulina ng'ongamba ebya digito tetujja kubikkiriza ffe tetubisobola nze ndi musajja mukadde by'oŋŋamba sibimanyi waki kabeera nga kamalawi waki batubuzaabuza eggwanga waki babuzaabuza eggwanga tusiru tukiteekera uddawa mutubeeredde ki naffe kyetubali tumenye kyetugenda okututaasa emundu yaffe kalulu kalinako mwagala katulemesa bade mutubeeredde ki waki mwebereramu mutuza mu bya digito ffe twazalibwa tubimanyi kakali gwesebo akuli ebyokulonda wabisomeseza bameka mu kyalo olaba nakuno okulala okwewandiisa abantu bali tebakumanyi katatujogero nga bedigito waki basajja bwe mwagala okubuzaabuza eggwanga mutuyite ddala basiru akalumulitekewo kampeyini walotagere mwatugamba bafakasindamirabo gitambula kampeyini muzite tulonde omuntu gwentegedde gwengambe ezo mutafeeri nze nonde gwe gwe simanyi bwete mwebereramu siyinza kubironda bintu besijja kutegeera mubyerondere nati mwaza kubyemalira malawi teyakamaze walutagere bagenda kumala bulungi bamaze mirambo emeka gyakayiika imwe basajja bwaki mwagala okubuzaabuza eggwanga ebintu byonna byakubuzaabuza si mu kika ki gy'olina gy'ogaata ejja kukola kaakano simanyi ke Airtel kalaba akawa akasimu kano kagenda okulondera nze mbitegeera yayogamba etya ekatero simanyi ekatero laba akasimu kenina kongamba kwengenda okulondera kuno mesaji kwezigenda okujja mubadde mutya mwe muliwo okutubuzaabuza buli kimu kyabwe kukibuzaabuza ngaafukaanaaba wete mwebereramu ne mutukolera ekiro kigenda mwagala kutuza mu butabanguko kiki ate munawulira nti mwagenda mu nsiko nti mugeze kulwanira bululu bababubbi kakanya mubye mutandise wakite mukola ekintu ne mumanya lugamba kitugenda okukola kigenda okutugasa abaana baffe naffe abaliwo beera ku kintu olabe ng'okola ekiro kigenda okuyamba ki eggwanga lyo naye si kubeera kukola ki kutubuzaabuza kati kano nyinza okulonderako mwebereremu naffe tusobola okwebereramu twagala eggwanga lyaffe namwe mulyagale gwenyinza ogirondera